Ebbugumu gye likoma okweyongera mu bannakibiina kya NRM abaagala okwesimbawo ne ssente ekibiina kye ziyingiza gye zikomye okweyongera. Bannakibiina mu NRM abaagala okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo mu kamyufu ka NRM beeyongedde era ne ssente ezibasabibwa bazisasula. Mu bakimye empapula olwaleero mubadde munnamawulire Sseruga Matovu, mwana wa mwami ssaako ne Katuhire Mutesi. Okuggyawo ekyo ekirowoolesa nti abakyala ffenna tulina kujja ku kifo kya woman MP, ng'ate ffenna tusomera mu kirasi y'emu, tuyita empita y'emu, so kitegeeza nti nga bw'olaba mukyala ba ripootinga nga ripootinga naawe oba babeera manager, nga bwe tulaba abakyala abalala be bakulembedde obulungi, naffe tulina okwongeramu okulaga nti n'abakyala n'ebifo ebino ebirala naffe mutusomeseza abaana ab'obuwala tusobola okukolera ddala. Forms nsobole okwesimbawo mu constituency ya Mityana South. Constituency eyo ebyafaayo byayo mu byobufuzi eddala mu NRM tebadde birungi, nga president tawangula mu constituency eyo, nga n'omubaka wa NRM okukoma ku mukulu Nshime abalala bonna batebawangula. Naye ate ekiryowunyisa Emityana, ffe tusinga bannaddiini abangi abava ewaffe, ffe tusinga abasuubuzi ab'oku ntikko ab'amaanyi abali mu Kampala wano. Ku nsonga za Buganda ffe tusinga, era mu butuufu buli nti ne Buganda tuzimbe ffe tugiriko kyenkana bitundu nga 60 ku buli 100. Kati ekibuuzo kijja wano, lwaki mu byobufuzi tetusinga? Omuzungu kyayita missing link. Bano bagambye nti basuubira buwanguzi bwereere mu kulonda kwa bonna okujja. Okusingira ddala ngenda kutunuulira okutumbula ffe tuli balimi, gwe mulimu gwaffe ogusinga n'obulunzi. N'ekirala embeera mu bulimi n'obulunzi twetaaga amazzi, sinze nga teekayo naye gavumenti weeri okugatuwa kubanga weegali. Okusinziira ku bavunaanyizibwa ku by'okulonda mu NRM, bannabyabufuzi abaagala okwesimbawo mu bukiise bwa paalamenti abakakimya empapula basukka mu 1000. Bano buli omu abadde asasula 2000 okufuna empapula zino. Ate abaagala obwassentebe wa disitulikiti okukima empapula babadde basooka kusasula 1,000 era nga bano basukka mu 7. Dr. Tanga Odoi nga yatwala ebyokulonda agamba nti 2000 bwe buvudde mu baagala obukiise bwa paalamenti ne 75 million mu bassentebe. LC5 has also attracted a very commendable number of 635 now. LC5 has attracted over 635 by close of business yesterday. And you have been seeing more people coming. Therefore, by the end of the day, we shall be smiling all the way to the bank. And we shall be smiling because the people out there have responded positively. Tanga agamba nti obugwanjuba bw'eggwanga bwe businze okuvaamu abantu abaagala okwesimbawo, ate okusingira ddala mu disitulikiti y'e Ruhama, muka w'omukulembeze w'eggwanga Janet Museveni gy'avudde. Dr. Tanga asuubira nti omulimu guno gugenda kutambula bulungi era ng'abeegwanyisa agafa mu NRM bakyagenda mu maaso n'okukima empapula zino paka ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno gwennyini.